munzikiri za inaba nga wakanya insumisa ya nabi sallallahu alaihi wasallam faqade kafara billah abama zoku kafu walida Allah subhanahu wa ta'ala tusaba Allah tuwoku muagara tusaba Allah atuwoku mugoberera sallallahu alaihi wasallam tusaba Allah subhanahu wa ta'ala atuwoku korera kubeya sumisa Tuwaluwa basira mufe Hawaini ntegera etali ntufu Hawaini ndoze gamba Ntosolo kubiru musidamu Nenga buwaba wensonga Ezo kusinza Muba protestante Ngosoburo sinza akona bo Nam Nga buwaba ranti barokole Osoro genda no sabako nabo Bwabera nti baseveni thide Bwabera nga katuliki Bwabera nga basamize Mosoro genda no kolako nabo Mokusinza then no kolano busiramu Entegera Awasabja baji saba Nabi Muhammad Sallallahu alayhi wa sallam Ya katandi kusumiso busiramu Bambu ganti Muhammad Tuagala Osinze ku bakatonda baffe omwaka guno naffe omwaka ogujja tukusinzize ku bakatonda ku katonda wa Allah ekyamazima Nabi Muhammad alayhi salatu wassalam taina kya kwanukula okutuusa mukadde kennyini ako Allah bwe yatuma malaku Jibuliru alayhi salatu wassalam nejja ne a ne suratul kafirun ngeze kwa nukura okusaba kwa batakiriza Allah kwe bali basaba Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam muta dokura abasilamu nga bagenda mu chaji wallahi bagenda yo banji mu basilamu nga bagenda mu chaji lokubanja abatamanyi ntoruna kulogenze mu chaji Obalo ogenze musabo okusinza obokusaba mu mbeera yonna eyokusinza ebeera mu bifo ebyo wallahi obo maze okuva mu busiraamu tebiriko kubisa kuba ku kifuba towalampa bantu tojja bantu mu ddiini si yegwe assistant wa Allah mu ddiini yaffe tewetagisa kwogera nnyo wetagisa tegeera ku kigambo ekyo omwali mu kyagambye Allah yagamba ki Echo Allah ya chogera Chitufu chayogera Yensumesa ya Nabi Muhammad Sallallahu alayhi wa sallama Allah ya gamba Laqad kafara alladhina qalu Umisilamu angamba wano Nti baba gamba Ni wankuba dengo Uli musilamu Solo genda muchachi Wallahi webali abantu abagaba nabe bigambe ebyo. Wallahi webali. Akulaga kuba kusaidi abatali basiramu. Ne waba yazze ko muziki nasara naffe magalibi. Naam. Nadde mu church taba na musango akoze. Era abagamba just I was enjoying with them nothing much. Taba na musango. Tebaina na ngeri ya muvunana mu. Kati era era bagumya abantu batomezo bajja ke din baba gamba kati why is the different kati buzibuki uri abagenze mu chachi ari omuzikiti you are all worshiping the same god you see you call him god they call him allah it is the same you know kati ngabalaga abantu nti osobola kugenda ko mu chachi no gena muzikiti ekitufu yagamba allah rabbul alamin mu suratul maida Laqad kafara alladhina qalu inna Allah huwa al-Masih Isa ibn Maryam Bamazo kafu wala tatari musilamu oyataba do musilamu sinze byogera sibigambo byange zeninga muzindalo ngoli agogerera ko sigo kubera gogera wabaya yogira yentulo mpaka yajigani alayhi salatu wassalam
waba yayogera si guno muzindalo gono ogukuba no ogocha oli asigala jalinga ayogera chininga radio weyogera ibintu byotayagala no ogukuba no ogimenya ezabano zisigala zo zogera nga iyo jomenye kat Allah subhanahu wa ta'ala tukakasa njo muntu yenaba do muislamu nebucha kumachanga ataita Yesu Katonda obanga mito mwana wani owa Katonda obanga ita Maria Katonda oba nga asinza misota asinza ntana bibumbe Allah gamanti oya mazo kukafu wala waqala al-masih bin maryam ataye Yesu yabagamba i'budullah mwesinze Allah rabbi wa rabbakum yekatonda wange yekatonda wamu yiti yabagamba kati omusilamu takirizibwa at all costs kugenda mu makanisa oba kugenda mu masabo kukwetaba mujimu kumirimu ejo kusinza ejikoleba mu bife ebyo wachikola nga agenderedde naddala nga akimanyi oba nabuulirirwa n'alaga nti nze kale nagenze wamweta mwete ekituufu ne bwasigala n'akakaaya akasinga ebbeeyi mu nsi yonna ne bwasigala n'enkofiira esinga omuwendo ng'egula zahabu wal fidda omuntu oyo aba amaze okukafuwalira Allah era abawakanyiza bye yajja nabyo Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Isilamu tubere begendereza osobola obuzi byange oli musilamu ne bucya ku matango kafuwadde uyu mwana kyagambye nti baba gamba no problem you can go to the church gani go to the mosque all the same God ili vitu babi tege kada mwebili mbita wabana babi soma they teach them the similarities between Christian and Islam the differences but when they talk about similarities they are calling upon their minds to believe that you can there is something you are sharing in worshiping between you and the Christians. You go to the church, they go to the mosque, the same God, whatever. Not the same God. That is fooling people. Katonda siyo mu. Muku sinza. Owafe Allah gotu sinza. Katonda wa mazi. Mwumulizu webi tonde. Lami yalide wa lami yolade. Tazara. Irate bamu zara. Ate bo. Bagamant Allah ino mwana. Owafe gotu sinza. Huwa Allah. Allahu ahad aliyomu owawe thalithu salatha alimu basatu God the Son, God the Father, God the Son, God the Holy Spirit. Katonda waffe talya tanywa teyegomba tazaala rabbul alamin ate owawe alya anywa owawe alina n'akadde yalina akaseera ke yamala nga ali munda mu lubuto lw'omukyala ate natuuka akaseera n'afubutuka mu lubuto olwo nga bwe bazaala abaana bonna ntegeera nfunyo nvundu Katonda waabwe Sitaani yamufunzaako n'amukuba ku musaalaba Katonda waabwe ate ye mwana wa Katonda ate Katonda waabwe totally confused Katonda waabwe Yakobo yamukwatako ebifo ebyekyama n'abisika Katonda nalaja na Yakobo nta namwo bakabaka uzitu bali bwansoba sort of ebyo ngoga mati tusinga Katonda yomula walla eddini yaffe eri totally independent tetwetaaga buyambi bwonna bwa ddini ndala mu mbeera yonna twali twogera ku nsonga y'ebisiyaga ne baleta mu katemba tulanyisa bisiyaga muleta mu byamadini ebisiyaga ze different topic n'enzikiriza in other topic enzikiriza we are Muslims we don't associate in our religion any other religion fe dini ya fe independent tetwagala kumanya ebisiyaga muze ogukosa buli muntu buli dini kati wago gamati kale kabigende maso asiramu batuvuma no problem okugamba nti dini gyoli musinde tofu yingira mu dini busilamu bakuvumye wasoma Uganda bulungi buli muntu lomugamba Allah byayagala nga tabyagala ga mu mvuma kitufu abulira nge bivumo awulira nga gwa musuna
alabanga gwokubye alabanga musika amatama abange basiramu waliwo muddu bamunyumizaako yalwala yawasa omukazi nga si musiramu bakadde banga bali wano abakyala abatali basiramu si baffe tetuwasa mukyala nga si musiramu era si kabo kugamba sinso era si mbeera eraga nti atali musiramu muwala ne musango omutuge wona kikola ti Allah agenda kubonereza tukolagana n'abatali basiramu nga waliwo limitations kati omukyala nga si musiramu tetuwasa mukyala atali musiramu kubanga akabi akali mu kubeera naye keekanene eri eddiini yo okusinga akalungi musiramu bwe yalwala bamujjanjabye babuliddwa ekimuluma bugumu buli saawa sisitimu ekyankalana ne bagamba kyekirumuno kyekirumuno mulamu we najja yali mulokole naga nti omanyi pasita waffe bannange bano abantu be bati abasabira ajja kutereera emboozi yali mpanvu waliwo n'abaleeta eddagala lino eryekikiriku ne bateeka wansi wa piro bakola bingi genda bastopinga bakona ebyo bintu baleeta ebintu ebyenjawulo naye ono mulamu nga womanyi nti ate omukyala aba ne influensi ku musajja ne baganda b'omusajja abeŋŋanda amanyi n'obubagobaganya n'alagamba ate yamwagala nnyo nnyo abamu babeera batwagala abamu babeera baagala bintu atandikira wano mu kulwala alage keya oluusi abamu tulwala Allah ng'akuzibye omumwa oluusi ng'oyogera naye ng'omukyala tavaawo oyagala kunyonyola bano nti omukyala oyo gwe mulaba temumundekera yekka omuvaawo ankuba naye ng'ate aganyo seetuka oyagala kubakubakama ntogenda ng'aganyo vaawo kati omukyala ne babasinga amaanyi ne batwala omusiraamu oyo omuddu ono omu amanyaako nti nawulidde ku maloboozi agalaga nti ono baagala mumutwala mu kyaki n'agambako banne nti bane baganda ba mukimanyi nti gundi baagala mutwala mukyala nti mu kyaki kasitaawona balesa amazzi gamineral water mu mazzi masabire breast water kati we yabagamba bamulaga nti omu yegamba nze mbadde sikimanyi batugambye mutwala kumusabirako nasabye nti bagenda mutwala ate mu byakyaki anagamba nange sigenda genda olwatuuka n'agenda wallahi yeyawa obujulizi nti twatuuseeyo nina olabagula ekikomi era netuyingira kyaki olwatuuse munda n'empeta bwesi mumotoka went zinetambulirawo be tuziika abantu bangi mu sanda naye nga bafudde si basiraamu ng'oluusi n'ab'enganda zaabwe abamu bakimanyi nti oyo nno musajja atufiiriddeko mu ssabo naye temukisiinyaako abasiraamu bajja tutabukira wano ne muziika omuntu mu ssanda ne mumusaalira allahuma gfir lahu nga gumuziika si musiraamu baganda bange abatali basiraamu bwe bajja eri nabbi muhammadi alaihi salatu wassalaamu okumusaba basinze naye naye asinze nabo nam allah yabaanukula n'agamba nti bisimillahi rrahmaani rrahim qul ya ayuha alkafirun bagambe nti abange mmwe abawakanyi la abudu ma ta'budun sigenda kusinza bimusinza sijja kujja mu chaki at all costs sigenda kujja mu masabo at all costs kubanga nze ndi musiraamu oluwa anaagamba nti nze kale nja kgendayo anti ekikutwalayo kuba toli muki toli musiraamu anta kafiru toli musiraamu oluwa bagenda mu chaki yamusajja awo waggula yalingabawo obuyinja mubwemikisa omuwa sente mu baasa yena akuteramu akayinja emitwalo egyegi kuteramu akayinja kayinja bwekabanga akayinja kaali katuufu ekiminizi yabawanga amayembe
ukabanga kali kafu yabwanga mayinja kano kinyinyi ago mukubo ngalonda aboza na batala mu basa watali musilamu ngamba seka mutu ogerera nenga banamwe bajjayo ne mugamba wallahi sisobola kuwakanya wabula yenna akwate kubo najja ku chachi mumusabire oluna kulomula bangalo manyanga tono yavadda mu busilamu yadda inaka kofira yavadda mu busilamu yaddenga alina ejuba yaddenga alina ekikaya sigida stufa ajina ne simusilamu kubanga Allah ya gamba rabbal alamin wala antum aabiduna ma a'mude namwe temujja kusinza nze kwesinza singa atali musilamu ajja muzikiti we don't chase them away tetubagoba ubontegera hajju musadde nomudaali gwe mu bulago tetumugoba tuba tubuuza oba ayagala ki oba alina kyayagala okugamba imamu oba azze kusiramuka asobola okujja naaga nti nzize kuwuliriza ku bigambo byamu wallahi tumugamba tuula awo obontegere naye okujja kwe wano nga tusaala taba na swala kuba si musiramu mubala abatera okulinnye okubuukira etokota namanzani njale tukala kata munange mbasiibireko gwe mugambe siiba mureke mukalakate batero tusiibira kutabala banko bambi nga akwagala your friends nakusiibirako ensobi wejjire nene naawe kwerogoza simanye ekisibo kyamwe kyata nsenti ngenda kusiibira gwe lwokikoze ovudde mu busiraamu kuba eri ddiini ndala ffe eddiini yaffe eziza tekkiriza kugatta Allah kati wala ana abidu ma abadtum zinange sigenda sinza byemusinza wala antum abiduna ma amune namwe temugenda kusinza gwensinza lakom denokum waliya din eyo aya kikutula goyi lakom denokum Allah kati muine ebyammwe waliya din zinage nnine ebyange ze ndi musiraamu buganda bange ffenna abali wano obusiraamu bwe basanganga tusamira n'osiramuka obusiraamu gwe basanganga osabira mu nzikiriza endala eza chaki n'osiramuka manya okubeera kw'omusiraamu ovunaanyizibwako okudropinga byonna byewali oyinanga enzikiriza mu nzikiriza ziri endala era mutera okuli abasiraamu amu nga bakootinga ntimanyi omanyi seko naso nasina kabusiramusi naye I believe in the Bible they say tokkirizibwa kukootinga any verse from the Bible kubanga ffe tuyina Qur'ani ekitabo ekyaffe Qur'ani oba tukwatagana tetukkirizibwa kukootinga mu bitabo by'abasamize mu bitabo bya Bayibuli mu bitabo ffe tukootinga Qur'ani tukootinga ahadith kubanga ffe tuli basiraamu oba tukwatagana ab'ebitiibwa kati ffe Allah yatuyamba n'atutumira nabbi waffe Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allah yagamba abantu bwebabeera basomeseddwa nga babagamba nti banaye muleke ebitali Allah muddeko Allah balina enjogera zino wammanga batera okugamba ajitana litalfitana amma wajadna alayhi abaana wa takuna lakum alkibriyau fil ard wa ma nahnu lakuma bimu'minin Allah agamba nti ajitana mutujide litalfitana amma wajadna alayhi abaana mwagala kutujja kubyetwasanga bataata nga bakola oba tukwatagana osangayo omusiraamu nga yasiramuka ali musiraamu emyaka makumi aga abiri naye nga akyagamba nti seeka munefe mutukwata empolo manife abasiramuka obusiramusi emyaka abiri nga nange nsinga obusiraamu bwe businga emyaka gyange
Olimbo Islamu miaka makumi ana nengo ochai milida mu muzikiti baga mbabananga abasilamu kubu silamu si abaka silamu kawaliwa seka nange sidu se kare siri nyumba aka silamu ka mbu silamu mazimu miaka atano kati na ye olunaku omuntu wa agama nti la ashhadu an la ilaha illa Allah aba mazo ko gatta ku umma yobisilamu ngatebiriko banzaliramu muslimu kasitato la shahada twatu engana bal abatu singa nako atia mufe basinga yefe abaline ebisobyo naddalanga Allah tannabi tusonyiwa ono wasiramuka ebisobyo byebyonna Allah yimusonyiwa nsaba Allah lebetu Jacob Islam abalunja bali wano Allah yagamba abantu baba gamba ekiko onyisa ne mu basiramu mulimu e yasiramu kanenga omugamba nti ingiri jori omusiramu anti bino tobikola sola kuva ku enkola ya bajjajja fiansikirano yenze wa mutuba wabalabako nze wa mutuba yatambuza olumbe musiramu tayabya lumbe tayabya lumbe musiramu tayarula balongo omusiramu obo ntegera naye abantu tubanji nga yasiramu kanenga bomutunuza mu tochi noga nti wasiramu kane edini y'obusiramu yagamba ngoyagala mujja ku byalina ngakugamba aji itana litar fitana oze kutujja amma wajadna alayhi abana bitwasanko batata baffe watakuna lakumal kibriya muberenga mwese bumwe barodi mwe banene mwagala tujja mu buwangu akutujja kusamira kutujja mu kusinza Yesu tujembu silamu mutufugireyo fil ardi munseno Allah gamanti bayine nkore gamba wama nahnu lakuma bimu'minin tetugenda bikirize bimutugamba e suratu yunus aya 78 enjogere yabatakiriza Allah bwaba gamba bagamba tetuva kubitwa sanga bachitafenga bakora butusomesa abantu ebigambo bino nga bajja batulumba basilamu no bayina nkofide mpamvu singe ya muve ku bantu ba madini ya malala tetubaliko ninago nayo gedeko wano sinago nayo gedeko wabula omuzungu akita compare and contrast tosobola manya muntu muwanvu otusanga ki ngomwege ngomwepimieko kibuzemu tosobola manya muntu muwanvu otusanga ki Nam ngafude musilamu buligona abanyo buwambo gana ane dato nedde tinchigani tosobola manya muntu muwanvu otusanga waliwo mumpya ze wali tagonde muwanvu tosobola kumanya muntu wa kisa okujja kongo ofunyeyo kuwetima ono wa kutunya no duliroli ngati ne gundi yali muntu mochi mulonji kati tosobola kusomesa aqida atauhid kusomesa bantu muslimu mutufu illa ma amthilatun omala kuleta examples no kama nti bera muslimu tobera kino tukubera kuwalamba era nayo kubera kuwalampa si enza abawalampye omuwalampye mutufu yani oyo ye Allah ne nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam baganda bange basilamu mbakutira nga nekutira tusilamuke wejje mu pressure yonna iyo kuloza nti obusilamu tebujjudde owambagatanye oyagala obeere wakabi nga amadini gonna they listen to you ngoli middleman tewali bwa buroka mu ddiini
oli musilamu oba oli musamize, oli musilamu oba oli mukatuliki, oba oli protestant, oba oli mukristayo. Tosobola kubeera byonna. Wallahi nabo tebasobola kuwa kubeera pastor mu church nga bamanyi ino muzikiti gw'osaza. Baganda bange basilamu, yingira mu busilamu ogweremu. Beera musilamu of all seasons. Nsaba Allah jalla jalaluhu atukumire ekyengera ky'obusilamu. Wekibanga leero sirwa mande, wekibanga okubeera abasiraamu tuyina kukoma lunaku lwaleero nga we bunaakeerera enkya tugenda ba tuvudde ku busiraamu, nsaba Allah atutwale leero. It is better to be a dead Muslim than being a living who non-Muslim. Wallahi kirundi nofa ngoli musilamu ngowanga demyaka mitini okusinga okuwangala nnyo nenga toli musilamu. Abasajja abategeera ebigambo bino, ngoli mukajanja kagamba nti bajja kunkyawa, bajja kukola bino, bajja kusiba, bajja kukuma okasoma, bajja kugenda kugubya olimu byotagaliramu. Abasajja battibwa ku mulembe gwa Firauna, laanatullahi alaihi, yakwata abasajja abasiramuka n'abagamba la uqati'anna aydiyakum, ninabbatemako emikono, wa arjulakum, n'amagulu, min khilaf, ninga ntema nkyusa, bwe nkutema ddyo omukono ntema kkono kugulu, thumma la usallibannakum ajma'in, bwe namala mwenna nina basa ku misalaba. Subhana dhi mulki wal jabarut, kukajanja kukutitira kwe tulina n'obutaagala ddiini ani kufa ayinza okugumirako ekimu ku bisatu, nimakukuba ejjambiya ku ddyo n'ogamba la ilaha illallah, nibakuba ejjambiya ku kugulu kwa kkono n'ogamba la hawla wala quwata illa billah, nibakuba omusumaali ogusooka n'ogamba la allahu ahadu allahu ahadu paka lwofa ng'oli ku shahada. Ani wano mukazi kwecyanga bwe kyanga ati seeka ne swala ennaku zino n'olaba tokyandaba, mukyala yayomba mumbu mbeera mbakazi, uyu mukyala si ye yayomba jinni, oyina ejjinni mu nyumba. Osanga abakyala bannyinaffe abafumbirwa amayembe, ejjembe ne limugamba ti nze bikaya kayibe sibyagala, wenna buli saa bibuyibuyi eryo jinni. Ayita abantu amajinni tongenderako saa kumala googera byotamanyi, sinagwepisa ejjinni nvaako. Allah yennyini yeyagamba minal jinnati wannas, eyo aya etegeeza ki? Eyo aya etegeeza gwe musajja gwe Imran, Imran tozannya tusoma, ok tulawo ojja kumbuya byetusomye wano. Allah yagamba ti minal jinnati wannas, shaitani ziri mu majinni, shaitani ziri mu bantu. Kati omuntu yenna akuvumirira ng'okoze eddiini fahadha shaitani, omwami wo kituufu naye yayingiramu shaitani, kati odiiringana sitaani yennyini. Oyambadde obusiraamu kati laba bino byoyambala bino nze wallahi kigendo twawukanya musiraamu nyambalayo nze onnakuwaza. Eddiini yagamba mugondere abasajja, lwaki tunyambalirako nange nensanyukako, nkusanyuse gwe misikiini gwe tugenda okwawukana naye wano banziiko wase nga najemera Allah gyendaga. Eyo shaitani giveeko seka ayogera kwa ye musajja asada tebakyafunika, anti basajja batakyafunika naye amajinni go mangi kyova walifuna. Kati omukazi seba agenda ndekere wana abaana gw'omuyisa omukazi ate gw'ogamba nti byagamba bya shaitaani, nze ŋŋambye shaitaani yebeegenda si mukazi wo, mukazi wo abanga ye shaitaani gye ŋŋambe egende. Werabidde nti Allah yagamba Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam nti bakyala baabo bwe banaaba bakutawaanya
bateba kuvire nenda kukusikiza ama abakyala babitendo bitano wallahi batia ni baddeyo ku ground ne betondero mbaka ne Muhammad tasallama kati Allah jalla jalaluhu rabbul alamin abasajja na abakyala abatu kulembera hata nabo mulembe guno banji betamanye betumanye batu sidwa kubikemo oleddini ya Uislamu ne batawakkala ne Allah otusala abajjamu omwoyo nga bafudde basiraamu abasajja baagamba Firauna qalu inna ila rabbina munqalibun baagamba gukola kyoyagala kyonna fensonga zafedo ziziza wani wa Allah subhanahu wa ta'ala wama tanqimu minna to inacho tulanga kututusa kumbera yoneyo illa an amanna bi ayati rabbina lamma ja'atna okujja kuntu kiriza mateka ga Allah yagatujide ne bagamba Allah nti rabbana ay katonda wange katonda wafe afrigu alaina sabira nkusaba otugunno moleko buguminkiriza watawaffana muslimin era kusaba otutte nga tuli basilamu wallahi Firauna nabakwata one after the other nga bakube misumali abakuba amajambia nga bagambe kigambe muve ku busilamu munzikirize nga Katonda wamwe bamugambe songeje inna ila rabbina munqalibun fatazidda wa Allah kula cho yagala basilamu eddini ya feno yeddini entufu era obulabo obukolekera bwojikola bwamanyi obulabo bw'abantu banno baganda bo ne basilamu banno toze kusala toli mu darasa dinda kosanga amajinni wabweru bagenda kugamba obedda muli mu darasa zinasadde ningira zayuti bya darasa ebiraba ndesimana gasomasoma darasa darasa nsoma mula manzani njali mala kunuma nnyo katina uliranga tayaga tasomye nayo tayagala osome era kubira amasimu uri mu darasa jangu nawe nache nkugamba nakunyumize ibozi bozi mu moto kana anywe ibozi ngachalwana kimutogenda mu darasa olu musalamu yantuza namba Sulaiman bangambe wasizo mchalo munale mugamba bakugambe ntiye mugamba ni yagambe ah waliwe yangambe nyagade kubuza nkakase mugamba omwesiga mwesiga yangambe oba omwesiga kitufu oba omwesiga kifu sikutegedde neche manyale kugamba bachala ola ababiri basatu sibangu la nange nze kusinga sende nayo laba ninomu nendagala nkigambe oinomu ate bali boyenda ko kwanga nabe bimanyi bazaalamu abaana nasuulawo nadduka kale njagala mugambe nange yagala mbeerenga gwe weefuula alina omu olw'obwenzi obukutawaanya n'okutya bakyala baabwe abali ewaka fetuli basajja Allah byewa bakyala abakkakkamu abakyala abakkiriza ng'osobola okukikola n'atakuyiira mazzi eriyo abagezaako kikola ne muzeyi wange bebenjogerenza obbagwa biraba nako waliwo yawasa ku mukyala n'amuleka mu kazigo yamuleka mwatya bwatuuka ekirongo omukyala amubuuza okakasa kye waŋŋambye wawasizza onagenda otunulira omukyala mu ngalo ng'akutte eppako yeesera amazzi alina akatayimbwa fulasika weziri wali endala nga ssatu yamugamba namugamba waŋŋambye wawasizza nagamba era n'omukyala gwe yaleka mukazi gwe yamuvunaana yampasizza n'ansuulawo gwe bavunaana ayogera ensonga eyamusuuzaawo omukazi baali banjokya kati abantu tulina abaddu ng'eddiini emulemye naye nga bw'alaba ng'ogikoze wallahi kimuluma n'abula okufiirawo naawe ayagala ogireke baganda bange basiraamu
nywele la kudini nywele la kukola Allah subhanahu wa ta'ala chaya gala rabbar alamin tewali chabeyi nga kunda masuga Allah ngoli musilamu abantu abatakiriza Allah uliwa bagamba kubye dini bagamba Allah ya nyumya wana msadu al-ambiya iqala li abihi wa qawmihi ma hadhihi tamathiru lati antum allati antum laha akifun ya babu uzabichibi nebibu mbibenda ba mugonde renyo mbibuwe chitibwa temuri angatebina ba kukwenye nya bichibi nebibu ba mugamba qalu wajadna aba ana laha abidin fituwagi nubisa angaba chitafi babisinza qal nabagamba laqad kuntum mazima dalamwe wa antum wa laqad kuntum antum wa abaukum mazima dalamwe ne bakitamwe mubadde fi dalalim mubin mubadde mubuze obuyeref baganda banga basilamu mumbera zo zonna nywerera ku dini busilamu butuna agenda mu kaburi bagena tubuza ku busilamu tukola busilamu ngo obwekanya tukola busilamu ngo obina mu fashion bobera bobera wanu mukalaji ngo bera musilamu asala bogene nagalama ngo musilamu o wakakaya nenga toli nya muzikiti obaga mansalira mukalaji nagalama obera eto sala bo ngara manzani wetuka babula kuwa bwazini bwa ku muzikiti na manzani wegwa obanga ataba nko musilamu tobera musilamu wa seasons bera musilamu wembera yonna ngoli musilamu kubanga mukaburi bagenda tubuza madi nuka obadde wa dinish nam obadde osoma dinish omusilamu owanna madalanga mwenange saballa kituwe munde mu amina munanga amina tojirekanga Allah yinzo twanukula netufa ntuli basilamu tumana nitu ino bunkenke nito solo kuangala emyaka jo chikumi ngoli musilamu osalo osomesa wakata Qur'an no ingire olu na kuru semba yoku fa no kafu wala kamba nimini nibye dini banna wallah ino bivamu ndabi kubanta wafude musilamu nga bakuze nga wangade musilamu mbuto nenda kubanta wafude mbukafu nga bakuze niba ingira obusilamu nga bawangadde bakafu kuba mutu iyo hadithi namba nasulama ya gama nti omuddu asorobuke esanga mukiriza nabungeza nga mukafu asorobuke esanga mukafu nabungeza nga mukiriza katu ino bunkenke nti fe tuli basilamu lero net buyinzo cha kumacha wallahi nga twaka tujivudde ko sala Allah limekutujja ku busilamu betwa avubuka nabo mu dini eno banji wallahi babivakonda nina muganda wange nakolanga na yemi ni moje dini mukusoma iranga wallahi wa amani mukusoma wabera wonga manyagundi wali tumalo kusoma obwavu buchali achali mwavu yavunga musajja afayo nyo wallahi we yakwata kusende bo yakwata ku simani kati simani muziki tichi mwasalira Allah yalete ekigezo nti muziki tija wano ndero disalira ejisinga omuntu omusaze wakiri omugwikiriza kugumu ku muziki timokoze eki mwogenze la arabikira kati mu bibinja bilala bine byaba na dini kusala chegama nti busobola okucha kumacha ngabadde wesiba veiro munaddalasa wallahi ngabivudde kodda yimuchalo omugwe nasanga ngayamba de sitira nenga jikira amaso gano gaba gaita mu sitira nga munabaleka wa brown nze wenda mu muchala ayamba do busilamu nze era chemmanyi na moje mu bidi omuntu yenna gwenda banga ayamba do busilamu ngola ba musajja ayamba de nganze wo muchala muri mutimo ga tono munadi nsoroza katero munadi Allahu akbar waita one nyeze meka sitira chu chikaya ta
zino zinengo za fenene za abachale za abasilamu ezitavanyiga figa zawe shup nayi wako bupeti wallahi bo musanga kati nga wali omumanyi luli toyinza toyitosobola na keme bakugamba nti yoli oli mulala nokufa ya fadda ono mupya aze munsi kweyagala yavude da kubyache kubye dini baganda banga tunyelele ku dini busilamu e dini ya fe busilamu teina nsonga jeta tangaza ate inefe yawe kumaulire kuliko omuchara omuchara ya fa nga yapaka sakusendeze nazimba mayumba bwazimba mayumba naleke kiramo ekigamba bwabanga afudde bamuziikanga mu nyumba ye twesimbye nnyo ne dini y'obusiraamu bwabanga afudde aziikibwanga mu nyumba ye luyafalwe nnyini famire n'ekutukamu ebibinja bibiri ng'ekimu kigamba tetusobola kuziika muntu mu nyumba yadde kye yalaama naye tukikyuse tugende tumuziika eri ku kijja wona omuziika mu nyumba zino ennyumba zonna abaana bagenda kusigala wana n'apangisa bagenda kuvaako saidi ya famire ndala n'egamba bamuziike mu nju ze zeyalaama lwaki mumugaana okuziikwa mu nyumba ye nga nyumba yagizimba nyumba yiye omwana n'agamba nedda omu ku baana b'omugezi tetumuziika mu nyumba waba we yagambye muni mugenezanga nnyo abantu aboogera abamu banene bawanvu naye nga their brain is knowledge nga tedi equivalent ku bodies eri omuntu nga munene muwanvu naye nga amagezi getu mutampeko gatagalamu nga kaberenge nga bwosula akaberenge mutampeko ngeri gye kazunga bwe kati nga twetongo twalina eri abantu Allah be yakola balina agatima agabi nga ne waba ayogera kubita mukwataka ayogerera ku saidi ekosa yagambye tebaagala kukola baagala kubba bintu bya mukazi bamuziike mu nyumba ye tobeba n'abitwala era waliwo omukyalo omu gwe nalaba mu kuziika waliwo ekijja gye baziika weyafiirwa omwana n'agamba bamuziike wali ku kaploti nga kyalina mu mutima kyakwese ayagala kulemesa ploti eno yenna n'ayagala ogikwatako ng'erimu entaana kakati nno olunaku lwe yafa yabalemu okuziika ne baddamu olukiiko ku makya ne bawunzika nga baali bali awo mu lukiiko ne wajja waaka akawala oba kaali kawala ka mugenzi munzike mu nyumba yange munzike mu nyumba yange lwaki temunzika mu nyumba yange nalaamye kunziika mu nyumba yange abantu bonna ne bajjanga banguyirira bawulire agamba ki wallahi okukakasa nti abantu basinziza ddala emizimu kasita kye baayisa omuzimu kyazze mbu ne kikwata oyo omuwala ne bakyusa puroguraamu zonna ne bagamba nti bannange muziika omufu weyakola ki weyalaama dumu mba ndi mu kuziika nga yenze master of ceremony nze ndi ku muzindaalo ne wajjawo omukyala baali babiri n'akaana akalenzi bwe baatuuka Allah yampa hikima ne mbasaako amaaso n'akwata baaga n'agikwasa akaana n'essimu n'atuyitako n'ayingira eri mayiti n'afulumayo n'agwa eri kobo nti alabika ayagala kwogera ani alabika bannange kyeko omuzimu gwa gundi guzaa kugera mannya kwa bintu bya bikosa abantu bambi emitima kati
ayagala kugwe na gweri omunyo omuzimu wegujja gukwato omuntu jimanyo okuba okubasirisha namino bako takudimu je mukola mino kola yo mukaddimao gudoke gogere gulabe mugugondera eh mugutide mugubawe biragiro nembagame songa zaali biri nabagamba one ono muddu afudde tubadde tusala naye eswales ero kufa kwe yavudde musala waisobe dachi tesawa ngemu tugende okulya tugundi Allah mujjulude nembagamba ku ilmu jennina ekwatagana ku mizimu omuzimu gw'omuntu nga mukkiriza tegusobola kudda kutawanya bantu nembagamba munkolere ebintu bibiri kati nno oyinza okugamba nali mbyogerera ku ssimu ngambye nze nali MC ng'ekidaala kikubyeko bwekiti temutiriranga eddiini temuwanga basamiza egaapu kutawanya bantu okubawonako emirembe nembaga munkolere ebintu bibiri wallahi ngenda kakasa nti guno muzimu obono yabalimba mundeetere kibooko ekyokubiri mumpa amazi agokya ku irimu gye nnina ku mizimu wegulinnya ku muntu n'omukuba kibooko tawulira kubanga is now possessed ayina ekimukutte nga olaba omuntu bwanywa enjaga ngolo omuntu wanywa omwenge enkuba n'emukuba nga tayifaayo kubanga taliiwaawo nembagamba ekyokubiri muleete amazzi wegunaaba muzimu anti yompewo tegookebwa mazzi wallahi bwe yawulira bye nayogera yasituka nadduka si nagene manju nembagamba ndayira Allah mulaba kyakoze abadde yeefudde aliko omuzimu nga bakoze dda pulaani zaabwe ayogerere wano mulumbe bakyankalanye abantu bakyankalanye families bagambe nti omuzimu gwagambye fe abasiraamu tetukkiririza mu mizimu kubanga haza shaitan ono omugenzi eyafudde wallahi tasobola kuddamu kwogera naffe tasobola kuddamu kwogera naffe guno ekiba kyogera nammwe by that time gubeera muzimu gwe naye siiye tasobola kuddamu kwogera naffe ebibye biba bimaze okutuuka era abantu otegera kyenjogera abantu shiriki yabasumbwa otegera kyenjogera omuntu asobola okufanga yayina sente mwazirabako munaku nga ssatu taata yabadde ne miliyoni ana waaba ayina kyeyaguzeemu kiina wekiri oba sikyo ayina weyaziterese ne bagenda ne kubasawo emizimu negulinnya ku bantu negwogera wallahi sente nezibabula oba ontegeera kati ono omuwala bwe yeefudde alinnyeeko omuzimu era nga gulinnye gwogera kiri nze banziike mu nnyumba yange banziike mu nnyumba yange ne bagamba kati kiwedde bamuziise mu nnyumba assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu ennaku ezo mu kito kijjo waafaayo omuzeeyi n'alama bamuziike mu ku kitanda kye bamubikkeko amasuuka baseeyo enkokoto waggulu tebamuyiire ettaka tayagala bya keesi talina musango gumusibiza mu keesi ayagala kwetaaya kwaliko omunaddiini mu ddiini y'omugenzi ne bamubuuza owaayi bitusobedde ono byatugamba nga tetubirabangako koye owaayi ate oba kyayagala kati nze nkole ki nga talina kyakkola waliwo omulala baaletaka kureeni yalaama oba baba ali ku manala gaabwe ne baleeta keesi wengamba keesi sigamba musango bamanyi lwaki bagiyita keesi baleeta keesi eno erimu omulambo ne bagisibamu enkoba ne baleetaka kureeni ne kagisitula mu bbanga mukagende kagiteke muki mukabbuli bwe yatuuka mu bbanga obuzito ne bwekubiira ne wamattukayo neegwa ku ttaka n'esesebbuka n'esaanawo okimanyi ng'omulamu bwagwa n'akaaba omugongo gunnuma omukono gunnuma ne waaba agudde mufu wallahi alumwa akaaba amaziga wallahi twesiimye nnyo okuba nga tuli basiraamu.
kulwaki buba kuziika mu nyumba oyagala ki era kubeera bulungi otye enkuba ate enkuba tandika kati okusaala bwoba otya enkuba y'omukabbuli saala bwoba otya ekizikiza ky'omuntaana va ku shiriki bwoba otya okunyigibwa kabbuli oli waddembe okuba n'obujja neerekera awo okuloga ali mujjawo lekera awo okuteega abaana be n'obakuba nga weyambadde akakookolo okitegedde n'okuwa nga sukulu fiizi n'oweerayo babo n'ogamba yanaamanya woba oyagala kabbuli yeebirimu ekitangaala kende sazaamu empalana wakati onoowooluganda lwo gwoba oli owulira nga kabbuli oyagala ebeereko tairos talazo amatala nga gaaka nga gali mu situdiyo ng'oli mu bulamu nga buli muntu bw'ayaayaanira tandika leero okugoberera nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wekigaana neeba n'akuziika mu ntalazo ne bakukolera luumu ng'omuzikiti guno ne bakutuuza awo wakati awo ne bagenda ogenda kubwa osinga n'oli ali mu kabbuli wali gwe bayiyeko ettaka kubanga ebyemagombe birala baganda bange basiraamu buno obulamu ffe tubutegeera abasiraamu abatali basiraamu baabu bakweka basobole okuwangaala ku nsi kuno nga bali ku byabwe era obalaba bangi bali ku byabwe tebabiriiko olaba babiriko tebabiriiko era entaana ayagala ebeere nga bwayagala katuyagale munziike mu nnyumba azanyira mu ssente z'abaana be poloti agyonoona oba ontegeera abantu abamu balina omulugube balina agatima agabi oluusi omusanga nga bino byakayanya tayagala abaana be kubiryako nga byali bya kitaawo oba byali bya nnyina naye nga ye agamba tebajja kubitwala mu nziike mu nju yange ate agikwatako ojja kundaba njagala bakuziike mu nnyumba yo bajinguze nange ondabe abakkiriza totyanga mbu omuzimu ate amayembe gagambye ife abayina Allah totubulira mizimu poloti webe buzeekaagula enamba yange eri 0705 8 7 0 2 1 nkubira oŋŋambe eno poloti erimu baziikamu omulambo tugitunda ate mulina okunsalirako kubanga ŋŋenda kugula ekibalemeredde ate nze njeebakemu kubanga ffe totubuulira mizimu ffe tuyina Allah era eyo entaana ngisimulawo ne ŋŋenda mu muziika ewalala kubanga tulina okuwa omufu ekitiibwa kye yamanyi ne Allah we ne nkuziika ewalala wano ne nzibawo ekyo ekinnya ne ntereza eddiiro bulungi era mwendiira akamere kange emanya gadde mwensulanga seekasebo gw'osaaga n'ebintu ebyo obanga olina omuzimu mu nnyumba yo gukutawaanya kankuweeyo edduweemu olina omuzimu gukutawaanya toyita seeka ojja kuyita abashiri ku munju yo nze kankuweeyo ky'olina okukola kimu olaba amayembe gafubutuka mu bumu oli mu mabaati gagenda galeekaana gagamba kyetwaguddeko tekirabanga omubaka nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallama yasomesa n'agamba yagamba nti idha awaita eno ya Abu Huraira yajinyumya idha awaita ila firashik bwobanga ogenze ku buliri bwo faqura ayata lkursi osomanga ayatu lkursiyu egamba etya Allahu la ilaha illa huwa lhayu lqayum paka gyekoma yagamba nti omuntu yenna bwagisoma hatta takhtima laya paka aya lweggwako fainnahu amazima ddala yagisomye lan yazaala alaika min allahi hafidhun tasobola
akasera konna abako obukumi okuveri Allah. Ontegera chenjogera akasera konna abako obukumi okuveri yani okuveri Allah. Wala yaqrabuka shaytanun hatta tusbah, era shaytani tesobola kukutukirira otusa olibucha. Kati omuzimu gwalemera mu nyumba mara kini bazikawo neiba mulumweddako atato tawanye kiro. Fa alayka biqiraati ayatul kursi, soma ayatul kursi. Allahu la ilaha illa huwa al hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatu wa la nawm. Bosoma aya eno givunula ngowulira emirembe. Allahu njogera ku Allah, la ilaha iwatali katonda illa huwa okujja ko ye. La ta'khudhuhu takwatibwa sinatun wala naum, kusumagira adokwebaka lahoma fiseka unyamba ko sheikha anti nzivunula binzo kuduka. La ta'khudhu sinatun wala naum lahoma fis samawati wa ma fil ardi, yenanyini byonne biri muguru omusavu ne biri munsi. Ahampa madha alladhi yashfa'u indahu illa bi idhni, anya inzo kuoleleze wali Allah kujja nga Allah yakiriza nti katigo yoleleze. Ya alam ma baina aydihim wa ma khalfahum, Allah manyebi bibali mu maso gamwe ne bimulese mabega min Allah iman ayu atru kursi bunalama makuru gane ngani ubaya galo tegera Allah ene aya ya munnyonnyola tewali mukumi yenkananga Allah omukumi taliyo banabe bibundu musanga yebase ngavamu neddobozi ngira generator ngane mundu tamanyina teriko. Wallahi Allah ye mukumi atasa boleto mukumi nga wa mundu business ne rumba mataba waba omukumi te waba anyata ala bichaba detaki na Syria naka video kinabi nengama tu. Wallahi Allah ya khairu la hafiz, Allah ya murunja chasi za makumibu na ngabaja ye chile nzimiaka angisat nga chile fainda china kazibu kona karina ya good gomanya chitegeza karina kwa ne Allah nasawe jiji nata kona kwa ya daka funfumu na badde nchari ya wenzo kuwano umana chati ya badde mtu nga washiwa ngabaja yu maguja dog embwa ngannamu egambo wai madde ndi awo tsegede chigunde u miryango bakigadde bintu bigwa nange nentegera mwao jibajisanga maguja nga Allah yajikumi rabbul alamin nedda bona leto mukumi ngagenda kutasa mataba si insurance mataba gali kuba kampuni yange insurance ngensa sura Allah najikuma ko muliro ogenda kolota Bwana leta musisi kampuni ne omukumi ne bakkayo bombi ogenda kubanjani. Wallahi obango ogenza okwebaka saba Allah situwe ko busobozi osomanga aya tulukurusi tewali jini lyonna ligenda kwenganga paka lona azukuka abange tuwangala mu kusaba Allah kati bano kye bakoze okutya omuzimu ne baziika omuntu mu nyumba ekiri weird babikola lwakuba tebalina guidance fe Allah yatulambikira eddiini ne wabeera munafu afudde nga yafa avudde ku mulamwa waliwo amateeka agamuzzaayo nti nedda ssebo genda webake wali mu kasenkeko tulekere maali obadde okimanyi ng'ate kye kituufu nti omuntu bw'amala okufa emaali ye eva mu bufuzi bwe bwonna nedda mu bufuzi bwa Allah okujja kondoza mu mbeera ziri bbiri esooka ng'ayina kye yalaama nti we mbanga nfudde emizigo gyange giri ebiri mugiwanga omuzikiti gujjemu ssente ezebira bayimamu buli lwakutaano ekyokubiri omufu ono asigazaamu ku ssente ezo ku maali ye nga bajjamu mabanja ge ezifikkawo takkirizibwa kutubuuza era basiraamu mmwe abalaama ebiraamu ebitali bya busiraamu mukyuseemu
bwembanga nfudde temugabana mugabananga embanga mwagadde nete mutundanga ebyo ebira munze nti somamu lyetteeka lyensooka mmenya kubanga nawo baddenga nabyo nga weeyagala nga teryakukuba ku mukono kanaffe Allah atuwadde muni ofiirwako muzaddewo kiruma waniko omukono nga tolumwa nga bakubikidde maamawo nga taata afudde nga munsooli n'omu maama agenzo yinoomu omutima gukaaba onyolwa naye njagala era ggwe kennyini owaniko omukono nga lwemugabye emmaali ya kitaawo ne bakuwa ataano ku kikumi nti tomwenya oliye nga taata fayo awulire afa obulumi kita anti yali abeera nyo muzeeyi afa obulumi naye temumanyi kimuli mumutima mumutima agamba nti kale banateekawo omupangisa oba nakolaki nze yalla amusaasire naye nga muli puloti emaze okufuna paakingi era singa ogamba nti oli nze tasiimye nemugimugjako Allah kati Allah bw'omala ofa atukubagiza fa abalamu naga nti duli wakaaba nekatisanyukako ate otwekiiseemu obadde otuyiri byanga oli mulamu era omaze ofa otyatulemeddeko temutyanga mizimu waba asobola okudda lwaki yagenda mbaddiramu mwabalina agabanja aganene muganya okugabana emmaali lwetwajja wano okupima muzeeyi yatabuka mugamba muzeeyi ani muzeeyi eyafa oba muzeeyi omulamu bwaba yafa ne bwatabuka ddamu namwe mwongere mutabula mugabane buli muntu afune akiye nti ddamu mbeewaza okuterekatereka emmaali nerinda other generation ezi feewaffe eyo gye mutamanyi eriyo olutalo lwa maali emmaali yali ya jjajja wange jjajja w'ekika kyange gwe mmanyi eyo ebunyiri jjajja wange eyasookayo bwe mbikyamya kasasi ebibakwatako banyumirizaako buki bunyumiriza jjajja bw'afa batabani be baali balinawo ku busente kuba abantu bedda baalina ebyobugagga byabwe baalinga basajja bakozi nga kizibu nnyo osanga omuntu ng'ali awo anyumya era bagenda ku myeso gyabwe nga yamaze kukola ava mu mwanyize era nga tabulamu 20 kati baalina emmaali yaabwe kati baafa ku nedda ebiseera byedda okugabana ettaka tebalina nnyo mumakulu gali awo ettaka lyaffe lya famire alime alime kati tebaagabana ne basimba amakanda gaabwe oba ontegeera njagala enemboozi nnyumya yeewaffe njagala nawe otekewo yeewamwe mu mutima ati wamma naffe ensobi gye twakola yeeyo bwe basimba amakanda eyasikira jjajja mu luganda olwange oba ontegedde nti mutabani we eyasika kati n'asigala mu maka gaani ga jjajja muntegere bulungi lwaki anyumya ebyekika kye nyamba gwe oyigire ku nsobi zaffe jjajja weyasigala mu maali ya taata we naye n'azaalirawo abaki abaana be kati abaana ba jjajja bagamba baagala kugabana maali ya taata waabwe kaakati abafamire ndala bagamba ti ya taata wammwe ki nti eryatuzala temumumanyi mutulage ya jjajja waffe oba ontegeera simanyi oba muntegeera emmaali muzeeyi we yafa teyagabanwa kutuuka ku bannyiniyo abaali imidiyeeti kati ono n'asigalawo naye n'afa kati abaagala ogigabana balina be baagala okukiikinga awutu abaali ba primary owners oba ontegeera kati tata wammwe afudde kati nze waffe waafa nze Swaibu Masanga Jamiru Fatuma Hajara gwe simenye sinsonga tebikukola ki tebikukwatako wetutagabanaffe nga muzadde waffe afudde tata oba maama kiba kitegeeza nze bwenfa abaana bange bano ba Salumani yeebase
Basuhaira baba ino kujia bachime mali yange kumugabo gwa mukadde wange obontegera wallahi billah chenda mumwenda ku 10 tebasola kujibawa kubye bibuze bibiye wafe bigamba muwono mukayanira wonga bani atabantunga banabba obanga banakala amaso bamanyira okugamba kati omuzukulu yogeranga ani wano zine songa za abakitabo no muntu nga mushiri kuba mukafu nga mugera kusonga ze dini aleta myaka gomano muto yogere mu bantu twogeranga no ebi ene bintu byokutegera emyaka tejikola nnyo kasto muntu aba mutonga amagezi ge makuru tumukulembeza go mukuru wa magezi amatono olinda mukati ni kwenda tukozisenso bi kati omubanga mufiridwa mugabane emali buli muntu afune mali ye kyensemba yo nga kiwuzo enyumba gye muzimba ati nyumba ya mugenzi muba mutegeeza ki ne mukwata ku kibanja ne musalako wansi ne muzimba nyumba waggulu mukana mwe nabakati banange ndi bubi omwana kati tamu zibita soma yiya twatunze mu meeting wabaddemu twagala kutereza nyumba ya muzeyi muzeyi yafa mutereza nyumba ya muzeyi mutegeeza ati muzeyi yafanga nyumba etonya kati mwezi imbye nyumba eri mu tiles zitalazo erina system ziza kingereza nyo ngamuka ma nyumba ya muzeyi obeero tegeeza ati muzeyi agenda kujasulenga muno era amatero okukola ekikolwa ekyo babeera banoonyeza muzimu gwa muzeyi parking batandikira n'okuzimba amasabo n'ebiggwa nsaba Allah azina matutte nga tuli basiraamu mubaraka Allahu fikum subhanaka Allahumma bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta nasafaka natubu ilayhi assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.